erabwe nayogera n'abantu beruweru musebe nagamba ha katatandi sokubusa abaganda nagamba te babi 10 musemo laba kumaulire ngabantu bonna nabo abakube nkungana mu bumenyi bw'amateeka bamuhozi muhozi musirikale asavinga mujere gwanga ateteka lya ferigamba omusirikale ali mukyachali maje takirizwa kwenyigira mbya bufuzi naye ina ne kibina batambula bakube nkungana ekyasi bisaba sejusa ekyasi bisaba libona abalala yete bamukwatako naye si ensonga onakulwa lero lwenso se okufuna omukisa okwogera namwe abantu b'emukono obutafanana kone bananga balanze wane mukono siri mugenyi era bwe mbadde mpita muno nga tutambula nga baye abasinga mbamanyi by face abangi kumwe twakasibangana mu wali ku kisumali abalala suti kumwe mujukira wade biserebe na ina dredi nenga twasibanga muno ne babucha twalinga muno ne basizamani twalinga muno ne babifti nabaya abalabangi abamu bagwa mbuzibu abamu boba ya yukira dala ngaka sabamu mujukira skopioni oyo bamu tabamu kuba masasi abala mujukira sinati na ye bamu ta nabalabangi na ye abangi bemba dendaba kwa jaja Bobi kwa mbeba mpita angelisei rebi obongo bange nebudayo emyaka mingi nye mabega chongeda kunzi jukizanti nze siri wanja ulukumwe elaka fufwe kaba kankuwe burunji nezi jaketa yeno mfana nangamwe mfubye nyo chigamba babubu kasimu buganda ukana imo Uganda yuna tisiri wanja ulukumwe onakula lero njagala nnyo byemba gamba mbigambe n'abalala kubanga bikulu bibakwatako baganda bange bwe twakera ku makya nga tuli bayimbi mutuwagidde bakyalibanga abamu ne bava mu bubbi abamu ne bava mu fujjo ne tukuba emiziki abaguze emmotoka baziguza bagagawadde ne bagagawala twali tuteredde obulamu bwaffe mwabutereeza tubeebaza naye twalaba nti kyali tekirina kukoma awo baganda bange nabagamba nti bwe twalaba embeera ensi yaffe mweri naddala mu abavubuka mu kitundu kya wano muli bagezi nnyo naye ate muli baavu nnyo ekibakumidde mu mbeera eno bwe bukulembeze bwe muyina nze nali hapo okubeera miziki era ndi hape okuddamu okufuuka miziki naye waliwo ekizibu mu ggwanga nga tetulina kirekera balooya baprofesa ba injiniya abalwebulandi babishop tulina okikwatamu ffe kennyini baganda bange byali birowoozo byammwe ne tugenda ne tukola ekisinde kye bayita people power ekyavaamu ekibiina kya NUP kyali kirowoozo kyammwe nze okwesowola mu mmwe ne mugamba lasi embiri zijeeko ne tuzijjako ne mugamba songa wali ne ŋŋenda ne nesimbawo ne munonda kulwalero siyogera namwe nga muntu wa bulijjo naye njogera namwe nga president wa Uganda omujjuvu ku mateeka bwe weyita president w'eggwanga nga toli ogwo guba musango gwa treason gwakulya mu nsi lukwe era bagwokusinga bakuwanika kalabba ndi wano maso ga kamera ngambagamba nze kyagulanye senta mu nze president wa Uganda kuba mbekulu njagala mumanye nti mmwe mwakwata obuyinza bammwe ne mubuwa omuntu naye ne bamuzalawa kitegeeza temuyina buyinza baabo bawambako abawamba ezi yaffe mubamanyi njagala tuwuliziganye bulungi ekyaku maama ali mu kampa ekyatujawo ne twesimbawo ne tufuna ne bannaffe bangi ne tukwatagana tukyuse ensi yaffe kuba twayagala obuyinza buddemu mmwe sijja si kwe kubeera ng'olagira abantu nti bwe buyinza no obuyinza kwe kusalawo embeera gy'okuliramu gy'okulizaamu abaana ekyo kisalawo n'emyaka emeka gy'ogenda okumala ku nsi
onakulwa lero ekibasibye mu bwavu bwe mulimu kubanga ababawa mbenzi yaffe bagiwamba kujinyagulula na kujitwalako buli kya bugagga onakulwa lero abantu abatufuga bali mu bugagga bwensi obungi naye ate ng'abantu b'ensi babonabona wano nkakasa tuinawo abasuubuzi tuina abasuubuzi wano kandabe emikono gy'abasuubuzi mwena muli basuubuzi mu ngeri yammwe naye mumanyi emisolo egibateekebwako buli lunaku sente gye ziraga olunaku lwa leero Museveni akozesa biliyoni bbiri buli lunaku manyi mbadde mukimanyi naye njagala kifumiitirizeeko biliyoni bbiri buli lunaku biliyoni erimu miliyoni lukumi ekyegeza Museveni akozesa miliyoni enkumi bbiri buli lunaku zino sente yagenda mu paliyamenti n'abalagira kuba paliyamenti mpambe ne ziyitawo buyisi Anita Mongo ye anyakulula buli wayakadde kati ng'obudde kwekyo basobole okusobola okukola ebyo yalina okugula abantu nga bontwalidde n'abaffe so kyetwagala okyusa luno oluguudo nkakasa mwagala lubeere nga lukole nkakasa mwagala ddwaliro nga lopu bwagambe temwagala kkomera wano nkakasa mwagala mubeere n'amadwa n'abalagala malwaliro n'ebirala ebifaanana bwe bityo ebyo temusobola bifuna Museveni bw'aba yakyali pulezidenti w'eggwanga so olunaku lwaleero sente zammwe sente zammwe zibasoloolezebwamu misolo zikozesebwa muntu kwekumira mu buyinza nagula mundu zimukuuma nga batulugunya naye ekyo tekikomaawo njagala obategeezamu abantu b'e Mukono nti buli muntu ali wano bameka balina abaana ne bw'oteeka wansi kati buli mwana gw'olina ewaka ne bw'abeera wa lunaku lumu gwe n'abaana bo bwe boyina n'abazzukulu kasitaba nga yazaalibwa ne bw'aba yazaalibwa ggulu abangibwa miliyoni bbiri n'ekitundu oba mutegeera kye mbagamba Museveni yeewola ku mawanga ag'ebulaaya kuba ensi yaffe engagganyo ne wano wemuyimiridde mu myaka abiri bayinza obagamba wali ebyo obugagga mu ttaka eno ensi bagiyita pal of africa kuba ngagga nnyo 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 ensonga lwaki twagala okubeera n'obuyinza ku ggwanga lyaffe bine bulamu bwaffe dubai twali tugiwaddeko ku buyambi kati gye mugenda okukola obwakadaama so twagala okukyusa embeera eyo ebyobugagga b'eggwanga biyambe ensi n'ebirala ebifaanana bwe bityo nandi bannyonnyodde ku bizibu bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga nga biriwo ku lw'abaana abasajja tebatufudde bufuzi baavu tebatufudde bufuzi basabiriza wabula batutadde mu bbanja nti kigenda tutwalira emyaka 97 okusasula ebbanja Museveni lyeyeewoze ekyo kitegeeza nti abaana bo n'abazzukulu n'abaana b'abazzukulu bonna bajja kuba bakyasasula ebbanja Museveni lyeyeewoze kati ate bw'anaateekako mutabani we oba muwala we oba mukazi we kitegeeza nti n'abazzukulu b'abazzukulu bajja kufa nga basasula ebbanja lya Museveni naye nyina essanyu mbategeeza nti buli we mulaba nga nkutta ennyonyi nga nvudde wano nga ŋŋenze bulaaya mba sigenze kulya pate mba ŋŋenze kuvunza Museveni mumpulize bulungi buli we mulaba nga nkutta ekkubo nga nvudde wano nga ŋŋenze bulaaya mba ŋŋenze kusisinkana abo abasajja kubanga mu nsi yonna tewali amanyi nti tewali atamanyi nti twawangula Museveni tewali atamanyi nti Museveni aliwo mukyamu nena okusingira ddala katuli mu global community nti saawa zino n'abali e London n'abali America n'abali e Kenya n'abali e South Africa batulaba era balaba amaanyi g'abantu era bakimanyi kubanga mu byafaayo tewali dictator yali anyigiriza abantu lubeerera bakimanyi nti saawa yonna Museveni agenda kuvaako era fe abagenda okuddako so bweŋŋendayo sifuna buzibu kubannyonnyola bino era nagambako mukwano gwange edi mutwe ne mugamba nangamba jjajja Bobi lwaki nange tuntwala nemugamba edi mutwe erindako giroolya emmere ye Kampala tunalyeyirye dda
naye kusonga ni serious baganda bange buli wetu tula naba tube bulaya tubagamba buli senda ze mola mu 7 muziwala mula mbuchamu tetugenda zisasula era nyina sanyo pategeza kibata andise okusala kusende ze bawola mu 7 nenga twagala zikome bezikoma mu 7 senda za jamba zungu mu 7 America emwa bilioni dola buli mwaka kati milioni dola emu elimu bilioni za wano satu mu milioni lusambu kati goloza milioni dola lukumi zilimu bilioni za wano meka ezo sente igwanga li Amerika zibadde zizuwa mu 7 kubanga ateka yo Uganda ngomu singo temola ba golodi temola ba zinc temola ba mafuta temola ba bino byonna byonna tugendane tubagamba stop era bali mu kustopping atete bakomawo twabagamba ba second nati lwakuba batuluisiza bazitade kwa mongo yeka ne kaihula yeka twagala bateke nati ku mu 7 bateke nati ku mukazi wa mu 7 bateke nati ku muhozi bateke nati ku bantu abo bonna bonna tubikola ku front eyebweru wa Uganda muzikirize nkome wano mu Uganda ensonga lwaki twakola kawefu wono era ensonga lwaki baade batulemesa okutambula mu gwanga kino kyebatya people power kiki kyetuyina kukuzaako tuliziganya bannange
Obatu wata mkila Museveni. Kuli muntu tuso wala muta ukila. Echo chindese kusonge dako. Betuwa wasubi za Museveni wanyabu. Betu imiri dako. Tuwa wagamba garanti yokayo kaye mwe. Tewani yomula. Mwe amantu. Ye mwe bagosi bafe. Banani amfuzi banji debaga ngambe bantu. Ti mwe bagosi babwe. Yes. Kuwanga mungi ambale mela kuma kubanga vanyino kole chitufu. Ye mweba boss. Era mweba muli suula gadi kaliwa kawendemu. Neba muli siganga muli kusonga. Musebe nebo ali gulani. Nebo ali tutafena vali wanetunu nebuku wawo. Mungi ya kubwa mawa yomo. Era mudule wano. Kaso wala tuma lao. Eyona yesonga. Lua achiva kanda bangi. Kutuwala vanga Musebe ni. Atani sopweto ulula. Akute sende ze kwanga akulaba muku wafi. Itakonda ya kondoku. Nawe nabasu uvisa. Nagagama sina kwenkija kutina kuliso. Oboli mtu. Oboli mtu. Oboli chari wange. Oboli kanyamanga edi mtuwe. Oboli wachiti wanyo. Oboli mulungi nyo. Oboli munadini nyo. Wali kwetuja kutina kuliso basemi ni banyamu. Nono nsonge njagalo paju kizene nsonga. Uti bako za seza zi media house nyingi. Minago. Zi TV ya zi singa. Zili kupero oli ya Museveni. Zi radio ya zi singa nemu. Ngamuni mune za feze tukiririzamu. Yesonga la chibi nebiemba gamba ano. Tebaja kunzikiriza biogera ku radio. Teba gala mazima. Bagenda kuja baba gambe. Piba ino butakuata gana. Kuba ino kaena. Ensongeriemu yanguzi. Muju kilanti Museveni. Yakoze sasende za muwa musolo. Na ingiramu FDC. Na jichankaranya. Kwatu wa ingiramu bibina. Kwatu wa yagula DP. NUP wembanze nchaji kule mbeda baboyi. Wetuna kiri zenguzi, nobuli yake, nobubi, tujia kubate tuina, nsonga yonawa chitufu miliamu sebe niliakola. Uganda tufiru wana evikumi bisatu wabali muwasiwe miyake itano. Buli naku, 300 bisatu. Ula maluali na mavi. Buli lunaku abakazi abaine mbutu. Bafa amakumi aga. Buli lunaku bafu dejo, bafu delero, bajana kufana incha. Kwekito bechigena maso. Ulue mbela ya maluali uge tulimu. Echo chino kustopinga. Echo chigena kustopinga. Soma ganda bange. Chetutakanya na cho. Tuchogena mulu watu. Tuja eno mubantu. Kubanga tuagala tuba charging. Pia nasi njabi na manama soka angi. Pia enda vye njakolo kusala wu ngomu kulembeze. Nenda mwemuliva kulembeze. Pia tuba tatulabye mtu yambe mobilabe. Tuwaba gamba kodi ntono nyaba mwabatunulile. Mwete gezeze mwapimile kubiko labi abwe. Omuntu yena wali jaje muli. Nebo aba ngatayamba dengafe. Nebo aba siwa NUP. Nebo aba taina chifona nicho nana chagulanyi. Nebo aba temumuli nangako. Ngali nangu vanga taina chifona nicho nana angi. Na ye ngaruanyi samu 7. Ngevigambo vye nevikola. Bina fuya na chema lina mu 7. Ne government ye yaba musibiro mugwa. Oyomunamu. Na nebo alijia nga yamba de kamiufu kufaku mtuwe baka kungatu nga inebi fana nyirukumi nga alinange na ye nga mumu tunulila we mtemuka kwebio kola nebio yogela angate vi yamba na chema liya tupu tupa wako uyo mwalabe wa mwe mchibaka mbabu lijo jidikiteta akola nga abazungu weba kola abazungu weba jano kwa baka lukua mezi ya fe baita mwetuwe chitibwa bano nyamu mtu kwa mwinzo kwa msingo kukiririzamu obamu nadini uno obaja sika jajata na inga ineni nyamu mwe oyogobagulanga Museveni afubye nyo okugula abantu bekola nabo nange nga mtu alide netu amugambe zeyi feyo oli wachamu nyo
so njagala okubasaba abaganda bange ekyo mukitunuulire mutunuye enkaliriza mukole okusalawo ng'okwammwe ng'abantu. Ensonga endala, Museveni afuba nnyo okubamalamu amaanyi. Ekyobugagga ekyamaanyi kye tulina ffe be bantu bwe buwagizi bwammwe. Mwe kya bugagga naye ayagala nnyo okiba plantingamu tyobuwagizi bwammwe tebulina amakulu. Museveni afuba nnyo okubalaga nti akalulu kammwe tekalina amakulu. Mugenda ne mulonda naye n'alangirira owokuna oba owokutaano musobole okugwamu amaanyi mubiveeko. Era bangi baweddemu amaanyi, ndi wano okubazaamu amaanyi bassebo ne bannyabo. Temulekeranga temugwangamu amaanyi, obululu babubba naye temukubanga piriyodi emu ekisinga omuleegera. Era badikiteeta bonna akalulu kaba kakubapimamu. Ate naffe bachansi yaffe kubayitamu ne tuzoganya. Ate nammwe muba legitimeti kubanga bwe tuba mu piriyodi y'akalulu mu mateeka si yabeera pulezidenti. Lolo ensonga eyo, ensonga y'okulonda temugivangamu kubanga ayagala bibatame abaleetere buli mbodooli, aleete kibuule, aleete baani, aleete baani. Njagala kubasaba kisinga singa akalulu kaali tekamatalinga singa akyalina kibuule, singa akalulu kaali tekamatalinga singa sisobola kujja wano mu bantu Museveni fake president yenze real president. Ne kubanga twamuwangula mu mateeka Kyoto polisi wadde tuganya eri ne gamba kale mugende enoonya kyekwasa tebasobola tusitopinga mbu temukola lukiiko kwele basobola kikola mu bumenyi bw'amateeka ne bamanya ekyo nakyo kiba kigenze wali mu katabo ate nze bammanyi. Bategawo kiremya mugende eri mu kibira mwebale nnyo okubalaga nti nebe batusindika mu lwera mujja kugendayo. Mbasaba baganda bange temugwangamu maanyi, temugwangamu maanyi kuvaayo kulaga butali bumativu, temugwangamu maanyi kulonda kuba ekiseera kigenda kutuuka nga bye tulonze bye birangirirwa. Ate ffe kennyini ffe tugenda okuteekawo akabuli kati tuli mu kubacyajinga. Mumanyi lwaki tubacyajinga kati? Ffe tuli bavubuka. Oli Museveni tasobola yadde kubambaata n'agikwata. Abantu batuvudde nabo ku luguudo lw'ebugerere singa be bamu abava ku lw'ejjinja kubanga gye bali, nga be bamu abava ku lw'emasaka, nga be bamu abava ku lw'eruweru ne tugamba katusonze mu kibuga, olowooza Museveni tayinza okudduka nga neyetemulabangaatagendaako. So kati njagala mumanye basebo ne bannyabo ekyo tusobola okukikola. Nera ne batumala okukikola tuba tulina okugenda mu mateeka ne tulonda. Tetuze wano basaba bululu kuba bwe biba byakulonda atakwatamu. Tuze wano basaamu maanyi kubalaga nti bye mulonda temubirondera bwereere. Akalulu kamuwadde baakaba ke kampa confidence okujja ne ŋŋamba Museveni tolina ky'oŋŋamba. Akalulu kamwe zene bannange okusindika ababaka mu paliamenti ne tugamba ono leader of opposition, ono ye commissioner, ono yaani. Akalulu kamekekampa muyinza okutera omuntu yenna watenga commissioner bwabangapye. Akalulu kamwe ke kagenda okuba kipinga nga mumatalinga. Njagala mumanye nti tujja gye muli kubanga mwe muyina obuyinza. Kati bw'ova wano njagala ogende nga nawe wefiringa ngu Uganda inakobusobozi bwe bugenda okuleeta gavumenti empya, obusobozi bwe bugenda okoba Museveni ne famire ye mu ggwanga lyaffe, obusobozi bwe bugenda okuteeka amalwaliro n'amasomero n'enguudo mu kitundu kyo. Njagala okuwagula baganda bange nga mbajjukiza nti poliisi balowoozezza nti tebijja kuba n'abantu kubanga gye twabadde tulina
tulino kubera bagadeo letu tunomano yagala kusinzira wano kuweleza message na damu abantu bo Buganda manyinji tuli mbuzibu manyinji emitima nyenya mivu saba saja kabaka tali bulungi nenya gala bajukiza Timuina kugwamu maanyi okubeta neta emeseji gye batuwaddenga nga Obuganda buli matiga nga bwe buli temugwanga mu maanyi temukkirizanga muntu basiwula mpisa temukkirizanga temukkirizanga muntu kubalowoozesa nti mmwe tebibakwatako bibakwatako kubanga Buganda biibantu imwe bibakwatako Olunaku olwokutano tugenda wa Olunaku olwokutano tugenda Masaka Yagala kubasaba mwenna empisa ze mulaze wano n'obuvumu bwe mulaze wano n'okwekomako kwe mulaze wano tubikozese Yayo obuloyo gyambale engato gisibe nywere bulungi Tunechupa ya amazo genengo nyuanyu ako Gene Masaka Namu avali Masaka tubatumira Elo tubakaka santuge na kuja Chechi gende lwa chechi Okulaga NC Timi no chagula njibi ayo gena vena Teero goza wero goza Bino bieviru mabantu Bino bieviru mabantu Tebajja kunzikiriza okumala ebbanga ddene tebajja kunzikiriza byogera ku radio naye mbibagambe wano nsaana bw'obeera mu ghetto bw'obeera mu kirombe bw'obeera ku stage ya boda bw'obeera mu saluuni bw'oba mu katale bigambe munnainakyasobola bange namba zaffe kweziri awo simanyi tebamala kukkiriza okugenda maaso kuba bano batya nnyo kati kano kabatiisizza kati bajja tucangalanyamu ebbanga naye kuba tebalina kyakkola tujja kutuuka mu bantu tubibagambe kyetwagala okubasaba bwe tubibagamba baganda bange mbiteeke mu nkola Abana,
What a gesture, what a gesture. Agambye bamusabe miliyoni bbiri naye maze maddala. Basabanga muddayo mubuge bulungi. Abantu b'e Masaka mubatugambire naffe batutegeko ku kyemisana ku Friday. Abanaagenda naffe Masaka obulaza mwe muzambale. Abali ku kkubo ly'e Masaka tubasaba mukuume eddembe. Abana abeera kusaidia kubo tujja basibulako. Abo ayina omuwuka akuterekera ebuddu tujja kusanyuka okubeera nammwe omukama abatukumbire.